olunaku lwe twatuuka mu ddwaliro baatugambirawo omusawo yali yabagamba dda nti Gloria tagenda kusimattuka. Kigiriza babadde bakimanyi? Abajjanjabi bonna babadde bakimanyi. Nga n'omulwadde akimanyi? Kati omulwadde yali takimanyi kirabika ekyokuba nti tajja kuwona, naye yali akimanyi nti alina kansa. Because we namubuuza owulira otya, yaŋŋamba balisita ekituufu, ninaki? Nina kansa. Bwe yakiŋŋamba, ono amujjanjaba kwe kumpita n'aŋŋamba balisita, bannange oba ani yamugambye? Because baatugaana okukola ki? Okumugamba. Naye kitegeeza buli muntu abadde waawo mu ddwaliro abadde akimanyi nti omwana mulwadde tagenda kuwona. That is it. This is why n'ekyokumuzza ewaka kyali tekisoboka, because yali ali just ku time ng'etikinga butikizi, nga anytime asobola kufuna obuzibu of which tali tebasobola kumukkiriza. Yali ku stage 3. Eyo stage 3 kasita ogitwako bebe weddeyo. Kati ebbiru y'eddwaliro awo ennaku z'abadde waawo ani abadde agisasula? Kati biru y'eddwaliro ebiseera ebisinga omuntu wafaano mu Dubai biru bagiweevinga, basolo giweevinga. Kati zino sene zibadde ziyambako okugulira abantu abaddewaawo, lwakuba abantu abasinga okunywa. Waliwo abagambye mbu baatumye emmere ne batumye emmere ngo waderivale abanjayo diramu 10 n'ogwo waderivale embwaggo gwatabadde talaba Gloria ku intaneti, tosobola kuleka mmere ya diramu 10. Balista, bano be babadde bagulira emmere ababadde awo okuliraana obulwadde babadde bamuyamba ki? Tesinnabakugamba gwe Kabaata. Omulwadde ate yabadde agulira abajjanjabya emmere. Omulwadde yabadde agulira abajjanjabya emmere era nga bamunyenyako bati balawo baalaba bamubuuze kati ekiddako. Bali mugera munyenya amatako gabeewammwe. Kati bagenda kulyawo, kitegeeza abalumiddwa bangi bangi. Awo sinnabalala gye bagenda kulya naye amazima gali nti omulwadde yawadde asasula biruzi ng'era emmere bwe gye bagamba tubateere ku Airtel oba ku MTN omulwadde anyigamu wati. Kati ababadde awo ababadde agulira emmere tebakola? Awo kyesijja kulimba saala kugenda mu bulamu bw'abantu, naye bonna ababadde waawo mu ddwaliro mwenna omulwadde yabadde abaliisa, simanyi kiddako mu bulamu bwammwe. Kati kitegeeza tayimu ya lanci bw'ebadde ng'enaatera otuuka ng'oli agenda okulaba omulwadde, kati owulira otya tukukyuse kuba wennyini abadde agambye? Bamutumizanaye nga bamumanyi bulungi amannyo maki malwadde. Tebali amutumiza kyennyanja kyakinyeewa kyakuwuuta, onoolya ennyama. Omusawo yagambye olye proteins, ani yagamba nti proteins ziri mu nnyama mokka? Abaana Kabaata abajjanjabi babeera magezi. Nakuba essimu ne babuuza omulwadde nkuleetereyo ki nga tannanziramu, agambye muleetere KFC spice. Omulwadde ategeera spice netali ngamulayita amutte. Kati wabitwala? Nagenda nzekka, nze timo mpita musiru. Omulwadde gwe wampitidde ali obubi ngenene spice obadde otya? Ndabagambirawo kigaanyi. Kimi obuuza ki ekibuuzo? Waliwo mukwano jjo gyagamba soma ennamba 10 batimo mumanya akuba paka ku nnyama tasaaga. Ennamba eri 0 7 5 9 3 7 3 3 1. Tima kino kankigambe.